Netaga genda ko molide ndowooza. Bambi. Netaga olide pumulemu ko nange n'abayimbe balabakole. Sijja kuba mulungi omu. No netaga mpumulemu. Nasose kutubikira sikuwumula kuyimba. Nkyayimbira ddala ddala ne kati nga concert ye launch zino. So kenzikakkane mukko. Bambi. Mujja kiwulira. Mujja kiwulira kubanga tubagamba bulijjo. Oluvannyuma lw'embaga ya Isima ne Amina okufuuka olumbe. Biwoobe byerere. Kati ne Mulodi weetegeka kusirisa musajja omulundi mulala. Naye abalala obutasanga bizibu. Katukole amateeka. Amateeka wammanga ge gano mugawulirize gwe sibawulira. Guluned office awulira naye oba ate Guluned office oba mu Sudan kanaawulira Oluganda ako. Nuwaji gwe Vinka ne banno mwenna nga bwe muli muwulire ebigambo bino wammanga. Tetukyagala kwetonda kwa bigambo, kati twagala okwetonda okuliko n'ebigenderako wammanga. Kulina okubaako sseddume y'ente, kulina okubaako sseggwanga 3 nga buli emwezi towa kilo 5 bwe tusanga ezitowa kilo 2 ojja kuwulira. Deni n'enkota y'ettooke n'ebigenderako mbimanyi. Deni bw'obireeta ofukamire wansi ku maviivi ewa principal. Deni bw'omala okufukamira ewa principal ogende ne mu bantu ku TV buli mukutu gwa leediyo mwetonde ng'ate mwogera mufukamidde wadde oli mu leediyo nga tetukulaba ofukamire wansi. Ekyo bwe kigaana mugenda kuwulira. Saagala kuwulira mbu nayimbye akayimba si kaakaseera kano. Twabagamba dda nga temuwulira. Kati twagala bafukamidde ng'oyina naki? Kati ab'eryantonde ezzike lijja ekyokukola mukimanyi. Ab'emitiyana babuuni ejja. Fe wano twakimaze twamubodde bulijjo tubugamba. Kati ddamu oleete seminti. Genda oleete seminti n'omusenyu osabe eddwaliro. Kasiriwala kamusuuza kati kali musuuza bebekulu abamazeewo mwenna tayagala mmwe mubeerewo kubanga naye yagenda. Oyo omusajja kakati mugenda fukamira. Mugenda kulaba Wabuyi Wabuyi yagudde n'eddalu yerabidde n'okuleeta nnyina amuwe emmeeza wali. Teyatuuziza maama we wali. Kamwerabiddeyo nga kawulira paniki zikakuba. Owulidde oddangamu n'oyasama. N'abalala muveeyo concert tulinze kabebe mpulira kweyogeza. Naawe jangu. Mujja kakasa nti Bobi Wine ye yawangula wano akalulu. Kyekibabooza. Kyekibabooza buli lwe mwasama. Katungisiza empale eza yero sikaati mpale nekalika nange yero buutu yakwokyeza wagiwulidde. Mujja kuwulira amma mwannyinaze nina loozi kulika ye wa Miki. Ababaddeyo mwenna mwebale kano kawedde. Nange kye bakoze Wabuyi. Kama kayimba nenga oba kyenteekamu nga tukimanyi. Bw'omanyi abantu bambyako tomanyi bantu bambyako bangi n'olina akulwanisa abantu bakuba ekifaananyi kyembala nekikoyinga vayiro. Wali omusajja ayangula Sheikh Shaka naga sijja kugula oli munafu nnyo okitegeera naye kati naddamu ddi amaanyi agayimba ebintu ebinyumira abantu biyinza okuba gwe tebikunyumira nga gwe tebinyuma tubyagala ne waliwo ababinyumirwa. Mulina platforms ez'amaanyi ezinsinga muzirina musinga following. Ne bwenkola ki tebajja kumpuliriza ne bwemba mutuufu kwekintu kyenjogera si kibi sina kyenjogedde kibi. Nze okubagamba tuba abalala omukisa basinziza musango. Nze yogera ku makya ne neewaana naye andi wakabi nnyo si musanga naye anaapana nga seewaanye okitegeera.
sina buzibu nammwe sina buzibu namawulire ate mungu ndaba zisina mutima mubi ensonga ki ekinnuma akyogera naye akiri newekiti okitegeera nekinva ku mutima abayimbi bonna bazze banvuma sina mutima mubi eri Bobi Wine bino mbyogera just wano bwe bati naye mutima gwange njagaliza abantu bonna abamanyi bamanyi abambeera okumpi bamanyi mungu tasobola kukugabirira myaka 10 n'obeerawo n'obeezaawo maamawo baganda bo baani ne bakyali bange ng'olina omutima ogulineko sigulina naye munwana okulaba nga nzira emabega abamu kummwe munsanze wendi anotunuulira kino ekyonzira kya Gravity omutujju yonna kiddugavu kiringa emabega wa TV kisinika otunnyo alinga ayita musisi Gravity mu hip hop tolina siti totula ku piti mutwe olinamu tinti kyanaku tebagema kyanaku olinga enkima kyanaku buladi n'ebirapu byo bikyuma wagamba ogenda kuba abayimbi ba Nuupu bonna akavulu muyimbi omu yakusabisizza amazzi oddangayo kati ate naako kakalina keewaanisa kakasinoko ojja tuteerako mochale bulijjo banja ddwaliro wazzeemu ku magezi ate nebere best example eri abayimbi mwenna buli amanyira Bobi Wine ekijja kuleka kyekimu oba osaze kudda eri you understand ate wegendereze abasajja bajja kunyiga nawulidde ovuma bbalamu Odio wazita doga balamu yakutaddemu ssente simaana oli oba ministani ate sawa yemu ovuma balamu sima ebyuma biki bajja kunyiga ddamu amagezi omanyira omuntu w'enkyukakyuka abantu gwe batunuulidde omanyine nawe obadde munaku wano nga musula eri nankulabye mbuyumba bukutte mu mbinabina wakajja ofunemu kasente tosomye ate omanyira abantu ba wansi emboodo oli eno Lero mukataliko nfufu. Ya bitano kata bitano hao. Mzee ukoza otya. Nawe yako. Kosa tusaze lero. Lero kosa tusaze. Ya bitano kata bitano. Abakolima bakolimye. Bakolimye nabo kutamu wagira. Gravity kutamu wagira. No wako kuja. Na ekimuko tujabera.